olaba galinga amazzi so olwo oluzizzi luno lwe bayita oluzizzi luno. What's up my people, welcome in today's amazing video. Baniza mu video yaffe ya leero. A good morning, it is 6:30 budde bukyali bwa kumakya. So leero mu video yaffe eya Uganda Nature. Now video for Uganda Nature, we are going to look at the morning dew. The morning dew. You can see it is very early in the morning. Budde bukyali bwa kumakya era omuddo n'ebimera byonna bikyajjudde omusulo tuguyita morning dew nga we tugenda okulaba. Okay, enjoy the video. So as you can see, this is what we call a banana plantation. Yes, it comprises of banana crops. Ennimiro ya bitooke oba olusuku lw'ebitooke. Yes, olusuku lw'ebitooke. Loza nga we mulaba lujjuddemu ebisubi tebannaba ddukoola bulungi, but we are going to use it as an example. Yes, that is a banana plantation. Abatamanyi bitooke ekifaanana ekyo kye bayita ekitooke. It comprises of banana leaves, ez'endagala ze bayita banana leaves nga woziraba ezo ndagala. Yes, ekyo kitooke then bakisalira. Okay, that is a dried banana leaf. Olwo lulagala nga lukaze nga wolulaba awo. Okay, so mu video ya leero nyagala tusome ku kye bayita morning dew. Obusubi obwetegereza buno n'endagala n'ebimera obyetegereza bijjudde kye bayita omusulo oba amazzi. Abaganda bakiyita omusulo oba amazzi nga we mulaba omusulo oba amazzi. So ago mazzi agali ku kino omuddo gwe bayita morning dew nga we mulaba morning dew. Ebimera biba bijjuddeko oluzizzi oba Abaganda kye bayita omusulo mu lulimi Oluganda. Okay, twesembezeeko ddala wano tulabe wano mweno example. Lowooza olaba galinga amazzi. So olwo oluzizzi luno lwe bayita oluzizzi luno olwo lwe bayita morning dew mu lulimi Oluzungu. Nkiddamu baluyita morning dew. Olaba endowooza ebimera byonna bijjuddeko oluzizzi, lujjuddeko omusulo oluzizzi oba mu lulimi Oluganda. So olwo oluzizzi obeera ku bimera ku makya, tutera kubeerayo ku makya, tuluyita omusulo nti obusubi bujjudde omusulo. Okay, for example, the grass has morning dew. Or the grass is filled up with morning dew. Nti obusubi bujjudde omusulo. Ne ku bitooke era yeweetegereza obulungi nga we ngenda obbalaga biba bijjuddeko omusulo. Okay, katugende mpola mbalage kyengezaako bbalaga. Ne ku bitooke obyetegereza kuba kujjuddeko omusulo. Let's have a look at this. So this is a banana leaf. As you can see, kujjuddeko nako morning dew. Olwo oluzizzi olw'okumakya olubeerako nnyo ku makya. Yes, nga akasana tekannaba kubikubamu bulungi. As you can see, it is filled with morning dew. Olwo oluzizzi lwe bayita morning dew nga we mbagambye. So ebimera bibeerako kye bayita oluzizzi bibeerako morning dew. So akasana kasita kavaayo obulungi nga amazzi gano ga evaporatinga nga gavaako nga gafuumuuka nga wonafumba amazzi mu binika ne gafuumuuka. Yes, so gavaako ekikoola ne kiddawo ku natural form yaakyo nga tekirina mazzi. Naye this happens every morning, buli ku makya ennyo ng'omusana tegunnavaayo, ebikoola byonna oba ebibala ebibeera wabweru biba bijjudde morning dew nga woobiraba. So this happens very early in the morning, and once the sun shines, this water evaporates off from the leaves. Yes. Okay, that is it in our Ugandan Nature.
Remember, we shall be having this video, our Uganda and nature. Twongere okusoma ku biki Uganda bye tujjudde, twongere okubanguka mu biki Uganda bye tuyina ebya zaabu, kubanga Uganda zaabu. Okay, let's meet up in the next video. Bye bye. Weraba.